have tried their level best okuengaginga Kyagulanyi Robert Center. Bamusabe batule Bobi Wine nagana. Ne bagamba tulina okuwamba yo mwana we. Tumusabe ransomu. Tumugambe oino sebo oino okukiriza. Era ngamba mama babi itungo Kyagulanyi. Nsubira okusika n'omukulembeze olunaku olw'enkya. Naye omukulembeze kyenjagala okumusaba. Abaana tubajene mu ggwanga munambiro. Because these nyapians, they are planning to do something. Era nsabe waka ewa omukulembeze waffe. Security yeyongere. Abaana ebisenge byabwe mubiteekeko. Bwe kiba kyetaagisa kuteekako bintu bya kyuma ku madirisa bitekebweko. Because bateekawo cameras. Ekyokubiri bakimanyi nti abazadde olumu temubeerawo. Kati banaabantu mu bwango bwabwe batunuulidde balaba abaana ba Bobi Wine bagezi. Kyakubiri omwana ono Solomon Kampala lwaki bamuliko? Bakiraba nti akuze. Mu myaka esatu alina 18, mu myaka esatu agakwa alina emyaka 18. Kati omwana wa 18 muganda wange, nasanga bano bamumira sanafu, ba myaka 2-5, abana yaso okunyenya. Aba asobola okunyenya. Bana ba Museveni abategeera kwana 5. Bo musoke mubaleke, mubateke mu dustbin. Naye olutalo oluliwo, baganda bange lutabaisirwa, alugudde, alutaddemu amaanyi, ataddemu ebisoko, ataddewo buli kimu. Akantu akala ke njagala okwogera abakulu bano ke baplaninga ku Solomon Kampala. Ne bannange era brother aliginya, bamuyita anyiginya oba aliginya. Anyiginya aliginya. Deodat. Kati kakule deodat. Wagwade mu office. Omwana amulabye kye yakoze, wabayise n'omuwe glasi ya soda. Nabana abalala n'obawa. Solomon yaganye okunywa soda. Yagame no. I'm okay. Nasekawo, I'm okay. Brother nagamba chichi. Ate bagambye bigambo chi. Yagame, I'm okay. Brother yakute glasi ya soda. Najwa Solomon Kampala. Omwana oyo okumanya mugezi. Nebyo okunywa byaleka mu domi tutakyabinywa. Era ino mwana munne gwe yesiga sijja byogera wano. Namugamba kasoda kange kanterekere. Bw'abaana akagala n'akanywa. Kajuisi kasukali kange. Bala bafuna sukali tebamanjava. Nkugamba bana bana Bobi Wine yabasomesa intelligence. Temulowooza nti babadde mu COVID nga balinga abammwe bali mu kunywa njaga nga abammwe mwe Muhoozi. Gwe kunu. Bana badde babasomesa intelligence. Omwana abadde David Beckham okuweereza abaana omuloza kyali kitono. Aganyira, bamuyita Aganyira. Brother Aganyira, njagala kugamba ebigambo bino. Aba abaana FBI eyinza okubeerondoola nga tomanyi. Brother Aganyira, ebigambo bino mbikugamba Brother Aganyira. Inti Solomon Kampala, first son w'eggwanga Uganda. Mwe mwagala okukola buli kimu na ye olutabaalo luno olwo tulutegedde. Nsaba mutaginga president w'eggwanga Uganda, His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, nkubuulira olukwe olw'okusaanyawo NUP. Era ng'olukwe luno nsaba mwenna muluwulire. President wa Uganda era wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu, njakugamba ebigambo bino. Kurunaku olwa Sunday omupebe Robert Mao yasituka nagera nachalira mukuru nkonge Kibalama ne Muhoozi Kainerugaba ne omukuru omugwentegeddeko Justin Kasule Lumumba. Nsaba president owulire ebigambo bino olw'obulungi bw'ensi Uganda. Ne bogera ne nkonge Kibalama ne bamugamba osikizaamu. Era sente zetu wakuwa tewaziraba. Era Robert Mao, nkonge Kibalama,
aina ebintu bya muwa Robert Mau ne bagenda ku National Road ne babichusa Robert Mauwe ya mwenyini natula wansi na gamba kati kike tugendo gamba abantu era konge kibalama mugenda kumulaba olulimi lwagenda okwogera mu weeks bili okuva kati I repeat nkonge kibalama Robert Mau ebiwandiko bya leta nabiteeka mawulire nabirake ensi baganda bange ebiwandiko ebyo byali birala eranga bina target gye biriko waliwo Robert Mau ababaka parliament abali mu NUP beyatandise okwenga ejinga ngera ababuulira ki abagamba kati gwera babofaanana n'embeerazo nategeddwa nga kwegatta ku mukago gw'aba suubi n'abalala kibiina kyabyobufuzi kye nabagamba n'abagamba ebigambo bino twagala mukole nga muweereza lubaale ne sitaani Robert Mau ebigambo bino nsaba mubiwulirize bulungi olw'obulungi bwa NUP waliwo olukwe olwagala okusaanya NUP nega abagendo gisaanyawo bamaze okubawa ssente bamaze okubawa buli kimu President Robert Kyagulanyi Sentamu munaku ssatu emabeka nkimanyi obadde wetegereza ebintu ebimu abakulembeza abamu bye bakola waliwo olukolo okuba ba strongholds abatandika people power okubafulumya I repeat ekintu ky'omubaka wa Mityana municipality Francis Zake Butebi ekintu ekyo waliwo abantu abamu abakirimu nga beyita bannuupu ng'era bakiwagira bafulumye Zake ku bakomishona era Zake olw'okuba yayiwawo omubiri n'abeera mu paalamenti n'agamba ababaka abamu nti bannange tukole ebyaddala Zake n'akuba emmeeza era Francis Zake Butebi ntegeezeddwako ababaka abamu baavaayo ne bagamba oyo yabadde atwabire wa pulezidenti era komishona kubanga bw'obeera komishona paalamenti expenditures eza sente zino twazigabidde gundi bano twabaguse zonna zirabako era ababaka abamu ne beekuba mutima ne bagamba akasajja nako kabiraba kubanga komishona akola emikwano mu ofisi ya deputy speaker eya speaker of parliament Francis Zake Butebi nkugamba ebigambo bino olutalo lwoyina bagala bakimanyi mu 7 ne team inti gwolinga bonene inti amanyi goyi